au president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Ebigambo bino bikulu. Jeno Yoweri Kaguta Museveni. Nendo za sotu mifune. Mr. President ya tuuse na wakulebeza mchibina cha National Platform na wakulebeza mchibina. All right. Tutaanisa kwetite. Emyaka katina kuwela. Ejuwe lako. Nganzi janjo gile bigambo sividam. Ninyo gile dure sividam. Akatambika tandise. Video mutongo le tandise. Rutubade kutubade nga bali kuchigwa rujikati video tandise. Emyaka juwe le dedala. Nganzi janjo gile bigambo bie njo gile atenga sividam. Ngamba tegeza nti. Butuba tuagali chuka chuka mu Uganda. Chijia tuweta agisa abantu abamu okumu zibu wako wa umuline dada Uganda efune mirembe. Abantu amune muntu wala bubi nena muta niso chifiri nganti chitufu abantu wanamba ino okumu zibuwa. Mumpumu zibuwa eye mirembe bagendele dada. Njana tegeza abana Uganda tugenda mukasera kabinyo mugwangiri ya Uganda. Baba tege vivuru, baba tega no zi baba tega bichimoku. Wajia kumula mwane Uganda sije nilimu IMU Intensive Care Unit uyobu fuzi. No kuchuso kukulembeza. Elimu binyo. Elimu bi. Yeta agoku ya ambiwa. Oluwale na kuzombo zizili bili. Umwezo go. Bia ngendo kukwethe na mwengenda bila bako. Anaba anyize gono manye chokudamu chongendo kudamu. One. Na vane bagamba wano nti akalu waka wadetu waka wangu lebitundu nsambi tano kubulichikumi Musevi nakaba ni ilaiza Nenzi jaga mbaganti abantu betuwa lina kote bali balungi nyo Newe bagamba mwanama nyanenga mnyanenga tika kumbeza Oluwale nondi wano bagamba mbutongole Musevi nyo Robert Kyagulanyi Ssentamu Musevi nyo chivina cha National Platform Musabire nyo jewele senyonyi nabala luwachi. Oluwachi mbutongo lijala bagamba. Omuntu yeka alikuruda oluvuganya Museveni mu Uganda. Bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu yeka. Nabo abatono abamuulizizaamu. Nchiddamu. Nenda kuzo mwezi bili, omwezi ogwe kumi, omwaka bili, abili mwena, ilo video mwja jijayo. Omuntu ye kavu ganya Museveni, loku mwja kogo yinza, wamo ita Robert Kyagulanyi Ssentamu, mwte wali mulala. Mugenda kulaba, bimutalaba angako. Abadewe itaba opposition. Officially bajoininze NRM era baganyinze up okulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu olwaleero officially DP FDC sijui katonga DP Buloko jema ani bonna bonna bajoininze NRM officially okulwanyisa Robert Kyagulanyi mu system Egamba antifena tubifiwe. Egamba antifena tubifiwe. Wabule chenina kuchensingo kutia. Tachari politics umurundi umulala. Mulimu no kufirwa obulamu. Abasajja baagala kutta Kyagulanyi. Akabinja. Akali mu Buganda. Baagala kutta Kyagulanyi. Nchidamu, akabi nja kemula wako na kagala kutta Kyagulanyi. Bamu ite mironi, bamu ite mbio ufuzi, nomulo ondola kagere kagere omwesa nyao. Baga na kutta Musajja. Baga sensoni, baga sobusungu, baga soenkwe, baga sokuli okulia nkuzibwa, na ulichimu baga na kutta Kyagulanyi. Send zaayise mu mikono empya n'enkadde. Bonna basajja ba SDP ba DP Buloko FDC ani bonna bafunye send
bagenda kugangi anga up kulwanyisa omuntu wawu Kyagulanyi Ssentamu. Nga bayita mu parliament, bayita ku radio, bayita ku social media, bayita buli wamu, nga bagenda kukola buli ekyetaagisa okukola okutta oba okusanya oba Kyagulanyi Ssentamu. Mu buli mu ngeri yonna esoboka. Bakiplaninze batya. Kasooke mbasomere ku nteekateeka ze balina. Ebisigadde ngenda bibategeeza. Zino ze nteekateeka. Ekibiina ekya People Power Front ekya Mathasi Mpuuga. Zino ze zimu ku nteekateeka zaakyo ze kirina. Muwulire bulungi nnyo. Enteekateeka ziri nnya. Muziwulire ziri enteekateeka nnya. Muziwulire bulungi nnyo. Enteekateeka esooka eri bw'eti. Bawandiise ebigambo bingi situgenda kugendayo. Naye enteekateeka zaabwe ziri ezi nnya ze bateeseteese. Enteekateeka esooka eriwa. Bagiyita fracturing noop. Ekigambo fracturing bakiyita kume mu luzungu kwe kumenya oba okumenya. Omuntu yenna aba amenyese bagamba nti aba akutuse bagamba nti enteekateeka esooka ya kumenya munno oba ya kumenya noop. Eri etya. Ebigambo bye ngenda okusoma mu luzungu ngenda bikudira mu Luganda naye bw'oba oyina osobola okuzza akatambi mabega ebintu byonna bye mbadde nzijanjogera saagala weewuunye lwaki biri mu kiwandiiko kino bw'obadde ojjongoberera ebigambo byonna bye nzize njogera biri ku rikodi saagala wuunye nti babiwatadde mu kiwandiiko kino wulira enteekateeka esooka eri bw'ati by having a function of noop leaders break off from the party at all levels and starting up a new political party will completely distort and disrupt noop byaluzungu bagambye bati mu nteekateeka ey'okuteekawo ekiwayi ekyabakulembeze abagenda okwekutulako ku mitendera gyonna batandikewo ekibiina ekipya kino kijja kubanga kyonoonye n'okuggyawo ddala ekibiina kya noop mpozi biki bibadde nzija nga bagamba mukawulire bulungi by having a function of noop leaders break off from the party at all level and starting up a new political party will completely distort and recapture noop eyo nakombadde ebibagamba keka wairo keka kakawundi esoka yensonga esoka ensonga yokubiwete naye mugiwulirize bulungi nnyo bagita crowd control crowd control disgruntled youth that would otherwise opt for alternative of ganging power such as coups, military recruitments and all violent means would be grouped in all formation and given constructive agenda for engagement. Ako namba B. Mukategedde bulungi nnyo. Wano we bagenda okuteekera obuyinja obugenda ng'okulumba ebitebe okuwamba obuyinza okukola effujjo okukola buli kimu ekyetaaga okulaba nti bawamba obuyinza ebyo byonna mbadde mbibagamba buli lunaku. Tugenze ku namba 3.
wane wali okulia na kukombe sowani. Bagambye pro speaker legislatures. Nti bagenda tekawo ekiwayi kyabaka ba parliament nga bano bakulagana ne speaker Anita Amongi kagwayo katya. Learning members of the parliament that are a pro speaker and government. Ulira bulungi nyo. Learning members of the parliament that are a pro speaker and government pledged the alliance and advance agenda and interest of both speaker and the government. Ebintu bino mbadde bibagambanga mu Luganda nga nkola video. Bagambye tibagenda tekawo sikuteekawo redi we bali. Mujjukira ba parliament baganti abali wawera makumi asatu mwababiri plus mono mpuga byatwale wanita Amongi kati bano bibogerako kati akonja kaddamu mutegedde bulungi ne kagamba nti bagenda funa ameba parliament nga bano bagenda kubanga bakolagana ne nta Amongi nga ateera kyekiseera kyekimba kulagana government okuba nti bakolagana mu nkola nga balina ebigendererwa ebyokuyamba Anita Amongi ne gavumenti ya Museveni. Kulira bulungi nnyo. Tugenze mukokuna. Transformation politics. PPFs are advanced, constructive and progressive agenda for participation in existence amongst all political parties for Ugandans' political space. Conclusion. Embracing the idea of people power front is one of the best counter revolutionary method to bring to realization of transformation of politics in the Ugandan political space. Baagala kujirao dara kuwana Robati Chagulanyi Sentamu Nenupu Bamujewo. Kati ulida wano. Ulida bulungi nyo. Omukuru Mathasi Mpuuga Nsamba yabadde masaka video mwaka ulide bulungi nnyo nga ayogera ebigambo bino wammanga nali badde sividdamu ne bw'osoma ebigendwa ebiri mu kiwandiiko kino n'owulizaga bya Mathasi Mpuuga Nsamba otegerera ddala ulira bwati bye yayogedde temwejjusanga mulinakuma ekimwalo unakyagulanya akalwakago temukyejjusanga era mukyebalizanga Katonda. Mukwewayo, omukwano, mukwefisa ne mukwagala kye mukyetondanga. Era naffe abakulembera mu Kyagulanyi temutumenyanga nti mwakola nsobi kyali nsobi nedda. Okolanga ekintu ekirungi osoze mutima mulungi ate ogamba nga tutakola ensobi bw'oba okoze kiki ensobi. Era okwogera Kyagulanyi tuna tumumanyi n'embeera ze batuzimanyi. Kwanzi kimanyi nti okuvubuka buto bufe ebyobuyi obuzibubwe bukakkamu ebyobufuzi tabimanyi bira twale tubimanyi era tukimanyi bulungi nti yakava mu bidongo n'embeera z'ebidongo era tukimanyi nti olumu anasimbukamu bulala tubimanyi. Alright, sigenda genda katambika mu kikagwiro robudde. Mwawuliddeko abasajja abakulu bano myaka nga bagamba nti baagala kuleeta etteeka nga lisindiikiriza abavubuka okuwa abakoze myaka ekitiibwa. Etteeka lye baagala ddireeta naye bwe babuuza balireetedde mu kitiibwa ki tebasobola kunnyonnyola. Wattu omuntu aba ayagala ekitiibwa asooka kuwa kitiibwa, ekitiibwa tebakikuwa nga tokyewadde.
abakulu bano bagamba nti tujirega tuvuma tumamala mu ekitiibwa naye bo bwe baboogera tebasooka kwetunulamu nti bo bwe basinga okuvuma. Mukulu Mathias Mpuuga Nsamba, the chief dancer, Ssaabazinyi, nga n'okukwata akwata ali mu kukwata jita singers. Bobango oyina obumanyirivu mu byobufuzi era ng'olina obumanyirivu mu politics wa Uganda, watu omuntu yandikubuuzizza ku experience gy'olina oba obumanyirivu lwaki wakabeera mu bibiina ebisukka omukaaga obwo sibayita obwenzibi bw'obufuzi nga ggwe tosobola kuyimirira moddalimu olina akasagazi mu by'obufuzi. Nkugambye kebiko ali omutuufu waali wano lwaleero. Masati Mpuuga Nsamba, omuntu yandi kugambye nti wakabeera mu bibiina ebisukka omukaaga nga buli kimu okivaamu ng'okyonoonye ako sika bayita akasagazi mu by'obufuzi. Kyekisooka ekyokubiri, gwe nga ggwe alina experience mu myaka gy'omaze mu by'obufuzi, kiki ekyakulemesa okuteekawo ekibiina ekikyo n'owekuza n'okuza n'abantu b'otambula nabo? Kuba buli lw'ogenda mu maka g'omuntu n'otandika okwagala okuwerayo amaka oba amateeka nga tomanyi bwe yagula poloti, tomanyi bwe yazimba musingi, tomanyi bwe yazimba nyumba eyo, tomanyi bwe yagiserekera, tomanyi bwe asasula bbiri z'amasannyalaze, gwe n'ojja n'otandika okwagala omugamba nti ennyumba wagizimba bubi oba amasannyalaze ogasasula ddi, lwaki togasasula, ng'ate ennyumba eyo mw'osula tunakyokola, kitegeeza nti gwe kennyini gwaliko ekizibu. Nga bw'ogambye nti Kyagulanyi yali talina tamanyi bya bufuzi era mwali mumanyi nti asiimuuka, mukulu essaawa zino babateeka ku minzaani ne Kyagulanyi gw'atasiimuuka nga kwabula mu kwagala bakabasajja olina PhD ne masters ne mukwata abakazi, g'olowooza ani asobola okufuna ekitiibwa mu nsi yonna nga n'essaawa zino omuyimbi gw'ayita PDD ali mu kkomera lwa kabasajja bakazi n'abaana bato? Essaawa zino oli ku ARVs, oli musajja mulwadde otambuza siriimu. ARVs zikolebwa ebirungo omuli enjaga, kitegeeza naawe onywa enjaga. Ne kati gwe enjaga gy'onywera mu ARVs batasobola kuwa magezi gaayikana na Kyagulanyi, then toteekeddwa kwogera mu bantu. Bino nze byogera. Amakerenda g'omira ga ARVs galimu enjaga. Kati bobanga enjaga gy'onywera tasobola kuwa magezi nga ga Kyagulanyi, kiba kitegeeza nti gwe ate oli musimu nnyo. Bwabagoga nti osiimuuka mu myaka esatu n'ekitundu alina ekibiina ky'ebyobufuzi, alina headquarter y'ekibiina ekyo, alina ne technical wing esomesa ebyobufuzi, gwe ng'obadde mu palamenti emyaka 10-15 naye ng'obadde ebyobufuzi emyaka 4 nga sitiri okyano olw' okasagazi k'ebyobufuzi, kitegeeza nti gw'oliko ekikyamu. Gw'oliko ekikyamu si Kyagulanyi. Emyaka obadde ana mu by'obufuzi, obadde mpale mu myaka 15 almost myaka 2 tokulyangako kibiina wadde kisaka amawuli mu paliamenti, wadde okulyako ekibiina kya Democratic Party, wabula ogenda ozunga olw'akasagazi k'ebyobufuzi kati ne munuupa okaleese olw'okuba nti Kyagulanyi si munnabyabufuzi, yali munnankyukakyuka era singa aliyagala ebyobufuzi ssente zemubbye yandibadde yazirya n'omwandibadde mwazimuwaako dola ya Yesu. Lwaki yakuteeka mu kaguli n'akugamba mukulu ffe tetuli mu bintu byakulya serezaamu wa musolo, ssente ziwaggyeeyo genda ozizzeeyo wetondere eggwanga kigwe wagana olw'okuba nti oli politician. There is a difference between a politician and a revolutionist. Kyagulanyi is a revolutionist, not a politician. Kubanga politician tobera na ludda namuno ndiamu kati eyo steke Kyagulanyi tajirimu kubanga siwe yakuzibwa ompulya budde bulungi nyo. Kati bw'ogamba nti Kyagulanyi asiimuuka nenga gorede olina muzi German Shepherd zipiti buru z'omirinako amakerenda agalimu enjageza ERV, ani asinga okusiimuuka? Gatta kakasagazi kokwata abakazi n'okubaka k'omukwano neggweyongera kubanga mukimanyi anti mwagala kugirega si bwe kiri? No worries, tulera kugirega mujjukira twalinga mu lutalo olulwana mukoko tuwa nga obali mu luuti
na bakaba saji nyo kubani sasa mchisambi tashi mani kubangu besasa mchisambi mroje masa kuli murutaro ya bakaba netonde kwa hiyo mbade muopposition nuwa nangaya chusa chua kinku ya poyi kumanyi zesaka kwa nukuna mtu wabina mroje mpwede mchalanga mtu mtu asiwa mroje kwa gina nae naleta report ya pili unurusamu NSSF za yapa mkesie na chuma kufuru ya pari ya mi na sume report zili nga munana baba ya gana zimwe kupo chia ushukuna kati ya higa na mpari ya mi loji, zimu loji amakati ya mwete dozi midifiridi samba midifiridi huli tashika amakati ya mwete dozi I know, I wonder Kugami mgeni mugambi muruzungu kwanga munamateka munyagwa is happy and ready to escalate amati segeza mgeni mugambi munyagwa is happy and ready to escalate njagala public ekitegeere mwe mwavira kone parliament okuleta ekiteeso ekitajja ku parliament floor okuteeka kondo mu koka buyonjo za parliament mpuga mwe mwalete mize parliament jifuna da jifuna dancing hall oguma mpuga mwe mwalete mize ja parliament jiteeka mu kondo azifu ndi mwagenda kwega danga gwo mu ku bantu abalete mize jo kuleta kondo baziteeka mu parliament nga mufuse ekizibu wozo ga munyabula yagira ja bulimba video tuzili na wano. Mathias Simpuga explained the motive of his shooting in Masaka from his bed at Rubaga Hospital where he was transferred from Masaka yesterday. But now Masaka police say the shooting was due to rivalry over a woman between Mpuga and the former auditor of Masaka Municipal Council, John Sempira, and not politics. I want to refute the allegation that this is political. There is nothing political. It's an issue to do with the private affair. The police say that after the shooting, Sempira and Harriet Ndagire allegedly arranged to rush the victim to Masaka Hospital. After shooting, him and the wife took him to the hospital together, to the Masaka Hospital. Sempira, the man who shot Mpuga, was arrested last night and is still held by Masaka police as investigations continue. So we are going to charge Sempira with attempted murder by shooting. Mpuga meanwhile is still admitted at Rubaga Hospital here in Kampala, where he was rushed by Harriet Ndagiri. Both Mpuga's car and Harriet Ndagiri's car, which was used to transfer him to Rubaga Hospital, have also been impounded and are being kept at Masaka Police Station. Kate mokulu. Ono mba parliament wakubwa ya jivamo na ya kumanyi mizeju. Waya yuki debiga obi nishitegeza. Makumanyi no kusinga kusempira. Ono waya yuki debiga ambeli. Mpuga kupolo. Mbuju kila tuwali nga murutaru uruwana mwoko tuwaka. Ngawa limuroji na bakaba saji nyo kubani sasa mchisambi tashi mani kubangu besasa mchisambi mroji ya masaka kuli murutaro ya bakaba netonde kwa hiyo mbade muopposition nuwa nangaya chusa chua kinku ya poyi kwa mani zesaka kwa nukuna mtu wabina mroji mpwede mchalanga mtu mtu asiwa mroji kwa gina nae naleta report ya pili unurusamu NSSF za yapa mkesie na chuma kufuru ya pari ya mi na sume report zili nga munana baba ya gana zimwe kupo chia ushukuna kati ya higa na mpari ya mi loji, zimu loji kati mkulu Mathiasi Mpuga Nsamba ngila kugambe chigambo chimu bobo ya gali chitiwa bachukue wawale chitiwa wetuogerere sawa zino ero enteka teka ya mwe jemulina anti otambula nchagulanyi ya simuka nange nkubuli de checha kusimula atojja kubera yonyo echo si che chikulu echo
chikuru chechiruwa chenjala public etegere chechino wano wa manga mwakole chibina chamwe echabasajja batudde mengo nga mugenda kulwanyisa Kyagulanyi mu ngeri yonna esoboka era mu kitambuziza ngono yabera ku radio ne TV ne bamuweredde ebibye ona atambula naye njala bbanaga bana basajja omulimu gwe balimu sede za afu mawulira ndaba mukamwa kugunde kuroyo nakabinja ke obwongo nje nkuraga chobwongo bwa mukakwa nje nkuraga tompitanga mu program na standards za kikanga echo kadewo okumeya we nkuraga nayo na ne kimwa bichagulanyu abo bali nga mbaluno bwe babira abo abana batubala babibaluno baluza bisito wa baluni zi air just air kalangiride bakurangiria kiki te mutubalira budde mutubalira makuru Dao waliwo hono bamu sindika genda kubikolo kati ngo vudde ko hono ngo bagambi nti mukka gwa baluni bolabe ezimbye ngo zati mulimu yezito wakumbe mukka mwerere kati waliwo oli mabike ke kabinja ke kamu omugenzi Sebana Kizito yakolimira mabike na mugamba botali netondera tulifuna mirembe mu byobufuzi ne mbulamu checha mukolimisa abantu bagamba mabike engeri Sebana Kizito jabasomeseza jabakuziza lwaki togende uwe na kuwanda keddusu mabike yagamba Sebana Kizito shia kati yoyo ne dusule te kya sola kwata basa wakusiba dusule te kya sola kusiba basa seba na mugambo gambi iki nti ne dusule te sola kusiba basa katuna dusule ogenda kumpa ndako okuvuluma bikete yedda muku kubera na mirembe nokutuka olwale sebana yamukolimira kati yo mukubbo abatambula bamukolimira mabike chovola bazunga nga mukagwa mukanzu obagwa mu ovulo baba kulimira da tebaina kibazaako kati basindika kana akasajja ka sentebe ka Buganda tujinyage kachimba filmani maiga ya akasindika n'empuuga kagenda ku buli mukolo gondo bagwa kuziika oba gwa kufa kati kava mu business maiga akasindika n'empuuga kagenda ku buli mukolo gona kagenda kasiga kyagula nyetomi uliriza ye sentebe wa Buganda tujinyage si Buganda tujizimbe Buganda tujinyage usime Buganda tuzimbe no Chimba Freeman yesente bwa Buganda tujinyage kubanga abasajja abantu babye gwanga babye Buganda bajisula ulira byayogera sente be olukiko lwa Buganda twezimbe mbwaka baka Buganda tujinyage Fred Freeman Chimba alabudde bannabuddu okwegendereza bannakigwanyizi abogera ebikikinike kunnamulondo bagambye nti baliko omusesa ulira babere waffe Kampala baluba eranga basasubwa ne balumba namulondo bwengamba namulondo tegeza saba sajja kabaka wa Buganda ne balumba abaweza bonna all right mukuru senvi yumva Kiyimba Freeman sentebe wa Buganda tunyage ngera kutereza mu olokuba tuli musajja munyarwanda kibayita namulondo
Namulondo siye saba sajia kabaka neda. Namulondo ebaddewo emyaka nkumuliitu. Buli kabaka yenna jazatulako. Katibu gamba anti, eliaba vola Namulondo. Echo chichamu, engereje mutali baganda moserera. Namulondo, siwe wakabaka ati siye kabaka. Kubanga Namulondo ebaddewo kufuwa kabaka wakande wataandika wu. Wabudi ya mbunji sente wabuganda tujinyage. Mbune tufura Namulondo, Namulondo tegeza kabaka. Echo chichamu, mbunokuwa mbunba sajaba Nyarwanda. Mwaya ambara makanzu, ne mwefura baganda, ne mwujia mbuganda, ne tuwa kunewakuza, ne wawa igirizo kuogira no kuambara. Muta andiso kuselida nga mvira yodara. Sente wabuganda tujinyage. Njagala wewe umuzeko, ogende mbufiru wakufira abantu. Noko sasirizo muwa musoro, ebisigadde mbitulekere. Tuli mundari ya bufuzi, wabu luli musuuzi, iya jokusula mbugando kujimba. Kijimba free money, nisena vimea, nasimene se vivyu mbabi. Mwemusiru wale mpora mpora, ense genda baraba. Nkotegeza zaburu, nkotegeza zaburu njinyo. Namulondo, ebadde uchango buganda butandi kau. Namulondo siye kabaka. Elato ulidangayobu mtuye na, arumba Namulondo. Taliyo. Ulide mkulu? Nga gamba wati. Kampala. Balumbatu. Inanga basa suwa. Nibalumba Namulondo. Bilumba Namulondo. Tekeza saba sanja. Ulida banya Rwanda. Ulida banya Rwanda. Mwene zago na. Ukusingi na delakatikiro. Mwana wa mwe. Lafe. Mwe batu tuwa alide. Na ya batu hao. Bali wa jine vyawe vivaji sawo. Nijia kano kwewa za bantu wa Buganda. Mishu wa kutu hema peka utaliko kubaka amba. Bano weba kona vino. Nda wanga muta andise kubaka ula. Mweba ninyo mweba nileta. John Fred Freeman ya sabewa Nabudu. Okutunulira abantu ekikecho. Nkaliriza. Umwana kumula maganga alikuchita wa sakate miku. Umanyanga uyusimurungi kati mfura nga mkwaluku. Nurecho kusongeyo, njagate banakutu mchitekele, nchabako leyo bebebe mula ba. Baina nengweze bambala kala yazo, muziraba. Kale nurecho songeyo mkuru nyo, nifuakalo kubate kesa. Elo mwaka wondo kwa na kusonge sipeni mengo. Mulize katikiro wa Buganda, naba amibe. Omukungu Kiyimba okwogera bino. Asinzidde ku kyalo Kiyumba mu division ya Nyendo Mukungwe mu kibuga Masaka bw'abadde yeetabye mu misa y'okuziika omusuubuzi Edward Luswabi Mayanja era ono amwogeddeko bw'ati. Yajje waffe yebwayifiirwa mu bakadde baffe n'aziika. Sigenda mulwako kati y'oyo kagulupu akatambula ng'oli bwe yabagamba nti ajja kubalwanyisa mu by'obufuzi kyakola. Kati kino kye mutamanyi kanchi bategeeza olwali mukitegeere nakyo mukiwuliriza bulungi nnyo. Kansubenti Honorable Ssenyonyi kw'oli Pulezidenti kw'oli muwuliriza bino ebigambo bikulu nnyo. Mbagambye nti tugenda sigaza Kyagulanyi kama opposition abasigadde bonna beegasse ku NRM. Ebbaluwa eri gy'ensonyi mbadde ebikolwa bagenda okukola egenda bwa byengenda okwogera mukakasente bituufu. We twogerera olwaleero olunaku lwa jjo omukulu gwe bayita lumu ku biragiro bya Anita Among, Charles Peter Mayiga, Mathias Mpuuga Nsamba, Lubega Segona, Abedi Bwanika, Anita Among basazeewo baleete ekiteeso kyalumu bakiteeke mu paliamenti era bakireese omulundi ogw'okusooka ne kisomerwa oluvannyuma nga bwe enkola bwe tebadde bakiteesezaako yabadde mu ntebe wa sipiika omumyuka sipiika n'abalagira bakitwale mu kakiiko akabaga akatunula mu mateeka. Akakiiko kano ate era katuulako bantu ba Anita Among era bantu ba siteeti. Obala batuula ku ligo komiti
Jiba sindi seteka ni wabado diitam. Mubada ba? Bebo. Aba tula kuligo komiti kamba wala giburu njinyo. Wabada ba? Kati ono atulango banyampi desore to mention. Ono. Mbate pama. Mwala watunulari mupali ya menti. Yali kuligo komiti atulango banyampi desore to mention. Bebo no. Mbaya mbala gali vindo uzanti ya tegeira. Babo. Uluwa genze mkachi kwa kari gokomiti. Batu teteka. Babo. Tuchia agenda maso. Agenda baraga. Kati abamu iwanu waba sindi semori gokomiti. Chiche bagendo kora yo. Bagenda dito labaro ditam. Nenga teligenda kujastiku. Bagenda ditam just for formality. Nga kunyumia mobo nyumia. Bamariba lizi. Echigendra chichino. Ngenda baza njena video. Banabagara eteka lino liisibwe bali maroku isiwa likolerewo mbagirawo with immediate effect bagara ndibwita mu mwezi guno wakati wago guno ngategunna gwako bagulinga gutandiko gwa November jore senyo nyiba mujje mu office chechigendra cha Bagare teka linerialu mbali ise. Na ye with immediate effect. Likorele wo. Ngarijia. Jore senyo njimu office. E hitho mwezi guno kwenye njini nga gugu wako. Oba November nga atandika. Bagare umuja mu office. Eyo. Ulila. Bado wakena kwa vegatidua kwa NRM. Na hivyo nabiyo na. Hivyo mfuzi. Ngae bako wa saganye da sente. Okujawo Joel Senyonyi boba kolewe la inokora. Ulia ulonje nyo. Baga lukwe ambise teka lino. Nga wako zisawa mafia wa Museveni. Okubanti badeta proposal eyo. Nga wako enda kujawo lead of opposition. Bataniko kutela kwa wawi. Nemu ndeyo elie chekwese. Ntiva ise teka lino. Kitegeza. Nakawa ilako kulonda president. Nakomu ekaliwa baka nyigi demu. Direct bakuwa antipanda chitegira baina chibaku ese so mkulu joro senyo ni njano tegere nti alasaja wana nchincho na chibavuga nchumanyi nchuchimanyi ntibagenda dite kawo ne with immediate effect bagara bakujewo ngobude uchari ngatibali nze na kulonda kuja chino chenji gidemu NRM DP broko FDC Katonga branch PPF PLU Anita Amongi ne mengo Charles Peter Mayiga Salonga Mulengeja ne mwalimbi bintu bino wamanga kati mwagala muulire ekibaddemo parliament uliriza bulungi nnyo Mubaka rumwa yanjuri de parliament nongos rezazaleta muteke lironda akulira oluddo oluvuganya na aleka babaka abamunga banyivu Na dala abolu doluvuganya government Nga babaka bamaze okwogera ku nsonga ez'enjawulo mu bitundu byabwe n'ebirala eby'ensonga Omubaka wa Mityana South Richard Lumu ayanjudde ekiteeso kye ekigenderera okukyusa enzirukanya y'emirimu mu parliament Eya Administration of Parliament Amendment Bill 2024 I beg to move that the bill entitled The Administration of Parliament Amendment Bill 2022 be read for the first time. Two, the bill is referred to the Committee on Legal and Parliamentary Affairs should be processed in line with Rule 129 of our Rules of Procedure. Mubago lino, omubaka lumu ayagala okukyusa ennonda yakulira oludda oluvuganya gavumenti mu palamenti okuva ku kibiina ekisinza ababaka abangi obuyinza buweebwe ababaka bonna ku ludda oluvuganya okulonda omuntu gwe baagala anaabeera mu komiti mujja kulaba nti nja kusooka kuwa ebyafaayo by'ekifo kya lead of opposition for example n'engeri gye bibadde bijja biyuzaayuzaamu ebibiina ebiri ku Kusaidi evuganya Kati echo chenyini njagara chijawo Chimazewe miaka nkaga Ngabuli omwa chucho ugirako Lumu era yagala ababaka abavuganya Babenga n'obuyinza okujjayo omuntu gwe baba balonze Singa abavudde ku mulamwa So si chibiina echa musindika mu parliamenti Ngabwe guli kati n'ebirala Njagala okugobanga lead of opposition Ichibere changu
kubanga kati chafu kachizivu ate wetu batu mugoba ate parliament iyo nebera involved kala ate parliament iyo namu kumuronda ate tebamu kati njagala fetu batu mwegobera fetu bulira bubulizi parliament nti omuntu twamumaze yo parliament ngerangirira emisinde ebbaguli ya lumu kweliddukidde jeewunyisiza babaka abamu nga bagamba basaba de speaker olukusa muteeka lyerimu n'atabawuliriza. I'm now wondering, do I and the private member also have the same privileges in this house or not? Honorable Speaker, what is so special with this amendment of Lumu, which was generated in Gulu just within a month? And it is now on the order paper. Waliwo n'abakukkulumye nti omubaka Lumu ebbago lino alireese mu mutima mubi kuba ebirimu byonna birina ekigendererwa kya kugoba akulira oludda oluvuganya aliko kati Joel Ssenyonyi n'okwesasuza olw'okugoba eyaliko. Biruma Uganda yala kubuuza muganda wange Lumu ku mateeka amabi agaluma Uganda era etteeka lya leader of opposition ky'ogamba kye kizibu ennyo ekisiza bannayuganda nga tebeebase. Naye benjogera nabo eri bagamba tuyambe kireete naye tuli batiitiizi kati nze Katonda kyeyampa siri mutiitiizi. Baganda bagamba eva ku mugendo efuuka kaasa, olwaleero eyinza okuba nga yentandikwa ye y'okufuuka kaasa era teyeewuunya nga n'abalonzi bamututte entyagi. Lumu yasaba sipiika wa paalamenti Reyatuule Eggulu okuleeta ekiteeso kino kye yagezaako okutambuza mu bibiina by'obufuzi ebimu. Right. Mu vidiyo yagambye ye baayogera nabo bamugambye tuyambe baayogera nabo baani yagenda mu Uganda People's Congress UPC bamugobesa etteeka eryo n'agenda mu kibiina kyavamu kya Democratic Party n'omugobesa etteeka eryo n'agenda mu JEMA nakkiriziganya ne pulezidenti wa JEMA balade baligoba. Munopu ekibiina ekiriidinga mu opposition era ekyawangula akalulu tawandikangayo bbaluwa wadde okujjako kitebo beebuuzaako bani baayogera nabo abamugambe tuyambe kubanga ffe tutyayo. Kati legal committee abatulako mbategedde abali mu bintu bino kuliko Lubega Sseggona, Mathias Mpuuga Nsamba, Charles Peter Mayiga, Anita Amongi bebasindiikiriza omwami ono nga ne state yebayambako. Kati omwami ono yagambye nti etteeka lino limaze emyaka nkaaga. Lumu oweza emyaka nkaaga, golowooza baaliwo mu biseera etteeka eryo baaliteerawo baali tebategeera nga gw'osinga otutegeera ku myaka gyo. Ekintu kyonna nga kirimu opposition kubanga otusobola okugamba nti gwe ogenda teekawo etteeka nga bwe mukoba omuntu omugoba nga gwe. Kati ongamba otya nti gwe ali mu opposition ate ogulawo olutalo mu opposition mwennyini ogoba omuntu omugoba ku ddiru ki ng'ate opposinga gavumenti eriko eveeko? Kitegeeza otomatikale mukolera Museveni nga bagambye nti mukolera Museveni nga mwagala ekigendo ky'abaana bantu kikino wano wammanga. Yose yakozesa ssente okutega emitego gyonna egyagala omusigaza mu buyinza nga bwe yali agambye nti 2021 tewagenda kubeera opposition kati kyali mu kikola ng'akikola kifuula kibeere mateeka kitya. Yose ayagala kuteekawo gavumenti ye ng'eyita mu paliamenti bambi ba paliamenti bamulonde naye nga n'oludda oluvuganya naye wuwe nga tagenda kusanga buzibu mukukola kintu kyonna kyayagala nga naye wuwe. Kati bano abali mu opposition abalwanyisa Nuupu bamuyambako okuteekawo leader of opposition wa leader of opposition nga naye wa NRM nembo ng'ali mu opposition kye baagala nze mukitegedde bulungi nga bwe yali ekigetagitawaira kubeera wa opposition mu 2021 kati baagala kiisa mu mateeka mwe Museveni yali ekintu kimu kyakola kiri bwe kiti munate munakitegeera. Museveni is a smart criminal. Bwe ngamba smart criminal mu system ya organized crime emisanga emiteeketeeke n'abagikola nga bateeketeeke organized criminal kati Museveni is among the organized criminal addira ekintu ekikyamu n'akiyisa mu mateeko kifuula ekituufu. Kati yasindise bano balumu bampuuga okujjawo leader of opposition
bamukasuke bali yatekewo uwe ngawa ngawa NRM yenyini nenga bagamba nti alivudde mu opposition nga siwawo kati echi bwachisa moteka ogena mugambira nti chaita mateka ogena mugambira nti chaita moteka ngabano benyili bamuyambako ona kulumuna bagamba nti Bana bya bufuza wa mu Uganda bayina okufa Uganda terera nchachi milira kamba bayina okufa kati bano ba mpuga bano balumu basegona mbwate kamwa bani bonna buli azoganya okulemeza mu 7 mbuyinza bano bayina okubanga bafuddedda nkiddamu kubanga katoko toyinza kungamba nti oli mu opposition ate opposing opposition yenyini ate ngoyambako mu 7 ensonga lwaki temula ba mama lususu mi byonna bifa mu parliament yabirabira ku laptopu bwate era ekintu kyonna kitesema mu parliament bamusindikira message na mugamba nti kino kibaleese tukikolo kitanga nti tochiwa access ku kite bolingawo kiveewo nga bakijjawo bwe amala okuteesa parliament ngenyuse bonna bayagala bamusinkana age kololo 24/7 anita amongi tava munkungana za majinga parliament nga bwayagala kubanga the end of the day bagala kusula nopo mutege muchiwandiko kiri kye basomedde mission yawe ya kusula nopo jijjawo batekewe kibine kigendo kolera NRM provided ngalo ne mission ene kusifu etta chaagulani Museveni anake bitundu 5 baro bayinake bitundu 5 nchidamu ebyo nabagenda bikola vulongoto Museveni bitundu bita chaagulanya inaka 5 bana manya gensomi bali nake bitundu 5 ebita chaagulanyi si political wabula okumujambula mbwenseno mission bagirina nzenji bagamba na ye njagala bajukiza buli kyetu kola kyonna teri amanyi kigenda kubera otu kigenda kubera wonja osobola okuteekateeka buli kimu n'oteeka buli kimu era n'osula ng'okitegese bulungi nkye kibeewo dunda namugereka gye tutamaji yasabiginaga nti ate kijja kubeerawo ate n'owayagaliza mukukira watunira otutannyoko essaazi n'omuyinza okwagaliza kyagulanya okufa okusanga ekibira kya nnuku nebugera ku makyanga kumekulukata zukuse aleluya kati buli kyemukola mukimanye nti enensi madaala waliwo alinnya waliwakka Ngara mukimanye nti aine enteekateeka z'enseno n'ebyenkya bamuyita Mukama Katonda. Ojja kuwandiika by'oyagala naye abagenda obifuna mbala ojja kwekomekkereza nga nayo kennyini by'owandiise bikusibiddeyo mu kawaayira akamu oba akalala. Sirooza nti yawandiika Bibuliya oba Kuruhaani yagisoma oba bazzukulu be nedda. Sirooza nti yawandiika Bayibuli yagisoma essawa zino. Wabazzukulu be mpulira bulungi nnyo n'abawandiika ssemateeka waffe sirooza nti abawandiika oli yasooka sirooza nti kuliko abakyamufunamu wadde omukoleramu kati mukulu bwe mba mugezaako nnyo okuggyawo ensi nga balina okutambula temujjukira nti kyemuli ku buli mukola byonna Mukama yasalawo kiki ekigenda okuba n'ekitagenda kubeera olwemu ine enteekateeka etta kyagulanyi ekyusa ssemateeka ejjawulidde of opposition naye nkya Toma nyichigena kubeda wo. Achina imu kama Katonda. Mukole nkweza mwe. Asingo kole nkwe. Ye Katonda. Olia nyizo gamba lwa chinko lima. Siko lima. Bilo biyo kugaba tubila biyeko. Kadaga ya jau age limit. Na jau term limit. Bolaba kadaga watu nula. Olia nyizo gamba mnyuwa mmosai. Ngechimu nyuwa mmosai. Chinyini chiyakora. Chichimu nyuwa mmosai. Gwachokola kyennyini okulumya omuntu oweewunzika ng'oyambe muyambe kkiriza oba nga kikuddedde. Anita Amongi Parliament ogifudde yo. Azifu kitanda kyo ne magoji mwegadangira. Naye jjukira. Waliwo ekitanda ekyolubeerera. Gye bagenda obbawula ne magogo buli omba muziike lulwe ne Parliament bwetyo bweri.
Yonabi muwandika, munabi wandika in the interest of Ugandans, not the, in your personal interest. Chinjaga doba gamba. Echina chonchi vudeko ngenze konso ngendana. Kwa mtege deburu unja wantu wawo. Buno baka njera bugende mwena eri bana Uganda na dala Abaganda. Wanawe mwuli mchumanye tulimukati abaga ako kutusanyau mungiri echi mpooze. Njera bata geze mikono jone jikulewe menge sawa zino. Jikulewe nechi gende lirwa. Bibyo ebiriwo okulaba nga basanyawo President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Diru nene. Omulimu munene gwe baliko okulaba nga basanyawo President Kyagulanyi. Naye ng'obuuza nti lwaki bamusanyawo nti yatujja mu kibalo. Kibalo ki? Gwali muzannyo gwabwe gwa kubbiramu bannayuganda. Gwa kuwuddiisa bannayuganda. Kyagulanyi Ssentamu navyo n'abikkula bannayuganda akawero bw'ati n'abalaga abasajja abo abatufu kye bali. Tibano bulijjo batumalira biseera kubba bubba ensimbi za mwe wa musolo ne nga sibali ku mulimu gwa kulwanyisa Genome 7. Kati ensema z'okutegeera bavayo beeyambulira ddala. Bali mu kweyambulira ddala balage nti Kyagulanyi ky'abagamba kituufu. Temulowooza muno bannayuganda basiru bazzolo. Nti byonna bye mukola tebagatta ku Kyagulanyi by'abadde abagamba nti mukolera mu 7. Byonna bye mukola biraga nti bulijjo mukolera mu 7 naye nga mwekwese kati mwalabisiddwa kati mweyambulira ddala mulage nno mwe muli ba NRM. Bannayuganda bajja kusalawo ne mujja kwejjusa. Kubanga Kyagulanyi bugenda kukyenkya mukirabanga ekiri impossible ng'ekitasoboka. Naye Kyagulanyi agenda kubeera pulezidenti wa Uganda. Bija abiri mukaga n'Uganda banaalonda Kyagulanyi n'ayitamu. Bagamba ani anaamulangirira. Okimanyi nti emyaka Genome 7 gyali mu gyakufa. Just ekyo nayo kibeera nga kiri mu bwongo obwo. Asobola okufa essaawa yonna. Okimanyi nti Mukama by'aleeta ffe tuba n'enteekateeka zaffe ne Mukama ng'ayinazize. Mwe mulowooza nti Genome 7 agenda kukomawo mu kalulu. Mukama n'amuleka n'akomawo. N'akabeeramu. 1-2-3 days. Nakutuka. Nga basazaamu nga baddayo bawandiisa abalala kyogamba ku bantu ababakalimu ani abalirayo okufuuka pulezidenti w'eggwanga. Bakasazaamu kubanga kandidenti omu afudde oba bagenda mu maaso. Olaba buyinza okukyanga Kyagulanyi pulezidenti nga mwalonda nino leader of opposition alondebwe nga bulonde kati ng'ekibiina kya Genome 7 kyekirina okulonda leader of opposition kyekirina amaanyi gekyandi bali kirina okulonda leader of opposition nga tekakyagirinde tekikyalina buyinza obwo nga balina abali mu opposition mwenna kulonda. Bano balowooza mu Kyagulanyi ajja kubeera mu opposition. Ebigambo bijja kukyuka wano mwevume lwaki mwabikola. Nze mbaseka. Balowooza muno Kyagulanyi kimuluma okuba leader of opposition. Tekimuluma babi. Mbo kumujjako okulonda leader of opposition kimuluma tekimuluma. Kubanga mu myezi mitono nnyo okuva kati Kyagulanyi agenda kubanga ali mu state house. Kati ba leader of opposition abalowoozaako byaki. Mwabana baayo munaamanya mwekolera etteeka lye munaalonderamu omuntu wammwe. Tujja kuba mu state house tuba kye tumanyi. Munayuganda zuukuka ensi yaffe bagitwala. Banoonya akakodo kwe balondera president mu parliament. Kyebaagala okukozesa ne tubeemu. Tweberiremu. Mbagala nnyo Mukama bankuumire tujja kuba tuddamu banange mwerabo.